bwe tuba tuli mu kukola ku brand ffenna ekitusinga obukulu ne nannyiniyo emusinga amaanyi. So whenever tuli mu kutereeza, nze bwe mba nga ndi mu kukola nga DJ Nasa, the brand kati bakyali bange benkola nabo nga balese brand DJ Nasa, muganda wange basobola n'okuŋŋaana kyensinga okwagala. Ne bwe baba babasasudde ssente mulina okumanya nti onajja si ye muyimbi owakabi ddedde omwami ono. Wano toyogera ku bintu birimu kuddiza ssente wa mwami oyo. Nagambye ku risiti kwekiri. Once money is given is not returned. Nze nina we nali nga njogeza bwino engoye ez'okwambala nga tewali nendeeta nyamba agule engoye n'obuwoowo. Bw'obalabalamu ayinza okweyakuba sente nameka oba yakuba 150 tekindi wala. Miliyoni. Nasanga mwazikola. Nze nakola obuwumbi obusukka mu 3.5. Oba gwe mwogerako mumumanyi. Tasusumbuka n'agenda mu nsi endala. Teyeeyubula. Oyo gw'oyogedde kigambo kusasula ye naye bali baliti. Ono ayite eno n'ono n'ayite eno. We nkugambira nti simubbangako. Naweebwa obuvunaanyizibwa bulina obukola buli kisoboka tubeere nga tubeera baakadi. Alright, yes, oli ku Glosh TV nga bulijjo nateera njagala kubanga nkubuuzaako muganda wange gwe wenna atugoberera wano ku mukutu gwaffe gwa YouTube nti wasiibye otya ogamba otya kasubire oli bulungi. Nateera nkujjukiza nti nja kusaba muganda wange genda wansaawo o subscribinge o likinge ateera o sharinge still osobola okomentinga okusinzira ku video eno nga obakoze ki nga woba ojabe. Nateera nyongera okubanga nkujjukiza gwe wenna eyandyetaaza okubanga olanga naffe aba Glosh TV osobola okubanga otunoonyako kanamba kaffe ak'essimu 0750312083 oba 0750312083. ojja kubanga osobola okubanga otufuna, tujja kubanga tukulangira bizinesi yo, osobola okubanga naawe ogikuba abantu mu maaso. So, ensonga ezituleesa amawulire si malungi mu ggwanga Uganda ku sayidi ya omuyimbi David Lutalo. Ebintu si birungi. Kigambibwa nti David Lutalo muntu mubi nnyo, wa mutima mubi, ng'ate biva mu bantu ab'enjawulo. So, naffe ne tugamba nti abangi we basonga ekintu ebiseera ebisinga we kyabikira ne tugamba katwesitule tugende tulumbe ku yali maneja we. Nakiri kyogedde kituufu. Nasooka kubeera DJ we. All along. Era ne bwe nabeera manager nga nze DJ. Nga nkola emirimu ebiri at the same time. So, ensonga bose bwe ziri ngenda kubanga nkuwa DJ Nasa naye nga obusungu bungi ku sayidi y'omuyimbi. Omuyimbi agamba DJ Nasa mubbi nnyo. Yamubba n'atamulekerawo wadde akantu era kati ssaawa zino ne we mubulaba asoma amasimu. Asome namba z'essimu ku radio ku TikTok live. It is because bookings ezimu DJ Nasa akyazikwata. Okategedde akantu ako. Kati omuyimbi n'agamba kanzije neesomera ennamba yange lwaki eyali manager bwe nayogera nti takyali temukyakitegeera temwakitegeera. So netugamba why katujje tulabe DJ Nasa eyali manager. Omanyi tuli bannamawulire abali professional. Bwe tuwulira sayidi eno tugamba tugendeko ne sayidi eno tuwulire ekikola ki ekivaayo. Ogamba otya DJ Nasa? Ndi bulungi. Ogamba otya Juli Oji? Batulaba batuwuliriza. Mukama nga mulungi atutuusiza ku lunaku luno. Mwebale gye mutuusako emikono. Tunyikire kukola ebisigadde ndowooza nga bwe tubikwasa Mukama. Naye beera mwegendereza who you deal with, era beera mukakkalaba oba beera wetegereze nnyo baani b'ogenda okudiringa nabo era mu mbeera ki. Tubeere bagezigezi ng'obwana bw'omusota. Olwo nno olugero baalugera ng'eyo. Okay, ensonga zino ez'omuyimbi Lutalo. Nga tonaba nagenda wala Joli. Olina ky'oyogedde wali emabega before you officially start up to interview me or something. Nze ndowooza omuto bwe guba kukuluma
ogenda mu ddwaliro ne bakuwa panado oba ne bakuwa painkillers oba ekisingawo naye kibi nnyo omutwe okukuluma ate n'ogenda ne bagamba nti leka tujjanjabe omusujja gujja kutwala omutwe onfunye kakati kaabagezi bokka nze ndowooza nti mu kifo ky'okufa ku lwaki booking zikendeddeko otuuke ku ekyo kye boogera kye wakola leka ate kudda ku kwekwasa nti anti banzijanjaba omusujja omutwe gusobole okukendeera onfunye oli pana akagera akagamba nti omutwe gukuluma ate ojanjaba neiba gwe wa panado kati ekizibu kyabwe bakimanyi bagamba okusinziira bwe kiri omuyimbi agamba nti ebbanga lyonna okuva mwayawukana ne mukita era najja ne mupublic n'akirangirira officially nti tokyali ku ttiimu ye naye osigadde okwata booking ze weefudde ekitalo yensonga lwaki yajja ku kamera kuno n'atuula ku TikTok live n'asoma ennamba ye n'agamba abange muzuukuke abaagala bookings ennamba yange yeeno okumanyanga ebyo byaliko byekwasa n'olunaku ndooza lwe yagisoma era waliwo yankubira ne wayita n'ennaku endala bbiri era ne wabawa texting nga nsobola n'okulaga ebintu ebyo nga banoonya ye kakati luli nali nina obuzibu let me set the record straight nalina obuzibu engeri gye siba naye engeri gye twawudde nga ninamu akagamba nti bizinensi bwejja agitwale no sigikwata basinze muyimbi ate sinze muyina bwe mba nina gwe nsobola okuyitamu n'enfunako kangikole ki akola kubanga omuntu bw'oba ne booking ya miliyoni 4 ng'ekinene nnyo ky'osobola okugabako eri abagikuleetedde kya mitwalo 10 bino njogera mazima ati nabagambye nti amazima gajja kunzisa waliwo omwami omu abadde alina mukula waliwo omwami omu bempita snitch ensolimazi bwe mba nnimba nti ku miliyoni 4 tufunako mitwalo 10 wendi nakyo wendi I'll set the record straight nti ku miliyoni 4 zakolera ofunako emitwalo 10 ate tebali wuwe nze nsula naye manya nti olunaku lwaliwo amawulire gakutuuka alina ensolimazi awo ate bubeeraawo nga bumwetoololerako awaawaawo omuntu okufuna ensolima ye kiva ku ki anti era baba bamanyi nti si bamativu nekyabawa omuntu kasi atandika okufulumya amawulire manya nti si mumativu nekyakola ki bino ebintu byokugamba nti wamubba omusajja lwaki wamubba ebyo yeekwata ku bisubi omubbi omutuufu akimanyi nti yeye ate yeyebba yeyabba nze yabba gwe ate gwe muyimbi nze nali siri mukozi mu kampuni mulimu omukozi yekka nga ye muyimbi mwenna muli bakozi nabagamba nga nja kukola hiti nga siyimbye wano oli ku hiti kabuna mawanga wakubye eno ate mbongera bwe batekakkanyeeko kusirika ne babukala mu mazima ne bagamba nti kino bakitugambye katukiyige tukirongoose bino no byenkola biyamba bo kuba nali sikyalina ngeri gye nnyinza bibagamba kwetereezaamu era bandikuteyo ne ku nkalu katate mwe mwanditegeddeko ddi nti omuyimbi oyo asobya mwanditegeddeko ddi julire me ask you something teriyo muntu asobola kumanya bulumi bwe mpitamu oba bwe nayitamu nga nkola oba nga njawukanye n'omwami oyo okuggyako nga nsazeewo to share something with you teriyo muntu asobola kumanya first of all ogenda n'okola simanyi bateekateeka president bwe kiba naye ogenda n'oteekateekamu president wa America okuteekateeka omwami okutuuka bw'omutuusa ku mukolo oba sho ogenda n'oteekateekamu president wa America
nosiba mu lugendo anti gwe essaawa zisobola okuba zikuweddeko gwe yakwata omukolo gwe gwe bakubidde ne bakugamba ng'ayingidde bukya bannange tulina okugenda mpozi gwe mukubire ekyo kitegeeza nti abantu abamuli around bonna bonna baali bamuli yes man kyenkugambe nti kati senga banaatwala bino bandikutte ne ssente enkalu ne bampa bigenda yamba bo kati bave mu kwefuula abannwanyisa bayige kuba kakati omuzannyo sikyagulabira munda ngulabira out of the box and it takes a thinking mind like mine okutandika okugamba omuntu nti kati kino mazo kyanalyzinga kati mwana kino kiyinza obbayamba kati ate mu kifo kyekyo badda mu kulwana butalotalo here and there nabawadde omulimu mbawadde n'ogwokubiri kati kiki ye Julie lwaki omuntu tajja n'ayogerako nti eriyo n'emikolo oba sho ezayita ow'omwami ogwe tugamba mbu akwata emirimu gyaffe ne tugikola ne tomwona ssente have a case in point omukolo gwa omukyala ku mawokota ezimu waliwo omukyala yali yeesimbyewo nze omubbi nakwatako $5,000,000 nga teziriko signature teziriko kintu kyonna wabula just oli eyaleese omukyala oyo nga mugambye kimu nze kendabye oyo ye manager nze kendabye ani oli twemanyi byadda byabadijja naye yagamba kimu nze kenda omukyala namugamba ssente enzimwe namugamba kwata ssente bala mwongeremu n'endala omukyala ne mugamba oyagala ki omukyala nangamba nedda abantu bange bandisanyuse nnyo nga bandabako naye mu kamera to confirm nti tugenda kujja naye ku lunaku lutya kyenakola neŋŋamba omwami oyo eyo ensolima ye nze namukuye nemugamba ŋŋenda jangu orisiivinga essente zammwe ali awo omwami omu oba yeyita manya ki naye gwe manya kimu nti nsolima snitch of the highest order ate bw'onaaba ng'okyagenda mu maaso bw'otyo ebivvulu bikyakubya nnyo paka amannyo bwe ganaakuggwa mu kamwa obudde buno abaami abasigadde wa lutalo Kulamani ne mwami Kijambo abo ku bonna ayagala yababeera nedda abo ku bonna ayagala abo sibe mpi omu ku bo nsolima Kulamani si nsolima tekuliko ku bonna ntiisa kwogera linnya lye nobody man a bad man tekuli kayinza kuntiisa kwogerako buli omu nsobola anti gwe ne bw'oba ogamba nti ndi mubbi nze saakolanga nzikka buli we baŋŋamba ng'ogenda yali nga mperekeddeko ani yakwatanga ensawo y'omubbi kitegeeza nabbanga naye ate akabatawanya katono kasabijjamukko ku ngeri ya kiki ekinnya ekibatawanya n'omuyimbi nze kwonoona linnya lyange one ekyokubiri nze mmanja si yabanja nga tetunnagenda wala tutandikire wali ojja otya okusanga lutalo yansanga site ebbako lyawo kati ate agenda okulaba nga nekyagenze gyayite wali abagezi ku majestic ate naye era nkola ki akati ate nga ku kyalo era ndowooza era bwe bityo kati nga biseera ebyo nga muteerako sitika ku CD mudesigningira stick eyo mudesigningira poster kate beyasanga bwe yajja mu bagezi abasingira ddanga atera mwendi ati ndoza n'agambye mwana ate neeri ku kyalo in fact ngenda kuba olulimi olutuufu nemuvimbisa awo wetwesangira wetwemanyira so abantu bawogera bagamba ekibasombowa walingo olyakuba kyala b'omukulu bantu tebalina nsonyi mbungo era mbutafumbo abakyala abatawanya kompulidde kapya ate senga kyali kyabakyala sandivuddeyo kitegeeza tebamanyi mazima anze omwami oyo oli gwe nali manyi mu kusooka yali ekyo ekintu ky'abakyala ekyo nze buli muntu adirinze nange professionally knows how professional I am
bwe mbeera nga ndiringa nawe nga ndi mufumbo nkugamba ndi mufumbo straight. Bwe mba nga ndiringa nawe nga nkugamba siri mufumbo era mba siri muki. Ye yadiringa nange nga manyi nti ndi mufumbo era nagezaako okukuuma ekyo ebbanga lyonna byonna bye twakolagana. Era ogamba mbu simanya ku bakyala be Yuli awo kikubye nnyo ekyokubye nnyo. Osolo lya musowaani omukulu owaayi gwe wange mutya omwana agambye mbu oba oyokyezaawo. Siyinza munnange ekyo balimba mulimbira ddala mulimba amazima gali ku birala nnyo ba. So ensonga eno ey'okubba mwenna mugamba mwebba. Si ffenna tugamba twebba, nze ngamba yanziba naye agamba wamubba. Kati we tuba tulaga n'obujulizi we tuba tugenda neki nina bungi nnyo. Juli nsobola okulabikira nga omanyize buli omu muwe ekifaananyi kyayagala ndabikenga. Abamu ku bantu bakomplaininga ewa mukama wange oyo yali naye manager wo buli kaseera abeera mu binu era bamaneja ennaku zino talina kubeera na nviri bwe zityo ne mugamba oyo ojja kunoonya omulala. Nze siriiko limiti kanzije mu kinu n'ebiviiri bino ndeete emirimu. Ogenda ofuna ow'obusuuti n'obutaayi ateeke wali ofiisi mwegobe emisinde era weebali ababwambala obusuuti n'obutaayitaayi kati mwafuuse byerorerwa. Ate nkusaasidde musajja mukulu, nkusaasidde kubanga sinnatuuka bulungi ku busungu bwange. Nkusaasidde. Obusungu bwo bw'otuuka oba otya? Ndi mulala mujjuli, ndi mulala nze, ndi mulala era nze seesembereza busungu bwange kubanga bino tebyetaagamu busungu, byetaaga tujje twogere amazima. Eri omwami omu atandise okukuba obusimu eyo mbu in fact namwesangiddeko ng'akomenti nze waliwo ku gundi gye nakoze interview nagikoze ne mukwano gwange bamutabani Genius. Omwami oyo n'ateekako ebigambo mbu wabula simamwevuniridde mutulyamu babaliisiza yakoze comment nga zindabisa mwana. Musajja mukulu siina gye nalidde era wagambye nga bwe ndi obubi naye nkulayirira ali obubi omutuufu tujja mulaba. Ate ye gwe ndi mukukolera yasabye n'omulimu omupya kakati asikyamanaginga bandi kati leka nsoke managinga abanayomba noono. Yasabye kati omulimu omulala omutuufu agulirira banalwana nange. Nze luno si lutalo nowe. Juli najja kwogera mazima, kwogera kinnuma ku mutima nga nakisirikira omwaka gumu n'ekitundu. We wavudde ebirala ne wava ebirala ne bigenda ku birala. Siina lutalo namwogera. Okolaganye naye ate seri ebbanga liba ddene. Bantu bano bamuwaayiriza. Teri amuwaayiriza. Okolaganika naye ati someone kwe tulabanga omuntu ali humble. Okolagana naye. Nakolagananga naye ng'oli. Lwaki bwe navaawo tokyakolagana naye? Nze nkugambye ng'akolaganyeeko naye ng'ayina rekodi kubakolaganyeko naye si mwangu wa kukolagana naye. Tekyetaagisa kunneekwekesa mu kamera. Tekineetaagisa kwekwekako, si mwangu wa kukolaganika naye. Bizibu ki bye wasinga okusanga? Rasta bingi nnyo. First of all, you lose you. Tegeera, you lose you totally.
notandika okukolanga it is not you oba otegedde ekigambo totally. Yes. Ekyokubiri, he ever has to be right. He ever has to be right. Asobola n'okuba n'enjogera egamba nze naye okuva n'olwaleero njala black tumuyite white. Era endiga eziba zeetoolodde awo black and white, black and white, black and white, black and white. Ye kasagamba ekyo ayina authoritative entitlement y'amaanyi. Nkubula mazima sira lwaki mba nkonjera. Lwaki yebbanga ebyo byonna nga toyitamu? Nanti nalina ebigendererwa. Walina dream. Ekyaffe kitwale nti bwali bufumbo. Day one. Mwana twabeera awo ne twesuubiza mu mbeera embi. Tugende tukole tugende. Twalina ebigendererwa eby'amaanyi ebisinga n'eno ego eriwo kati. Tegeera kubanga senga si ego eyamwonoona, senga akyamanyi olugendo lwaffe. Era mmanyi si kyangu kumugyamu naye senga azze ebbali ego n'ajja mu ye yennyini asobola okumanya nti wano mukyamu wano ne. Ekitegeeza okusinziira ku statement gy'okoze singa mukulu David Lutalo akakkana n'akuyita musobola otuula ku mmeeza emu ne muddamu ne mukolagana. Sirowooza nti okumpita kimwetaaza kukkakkanya. Nze nina okukkakkana. Nze simunyiizangako ye yanyiiza. Nti ogambye ego. He has too much of the ego. Julia, I have nothing to lose in life. Yes. You have something. That is one, my name. Kubanga lyerimbezezaawo mu bunaku buno. Yalisanga Kampala. Kati nze, I've always been, nkoze mwana bugagga bwe bukyagaana. N'ate ne bwe nnina mbwebaza. Bwe nnina mbwebaza. Bangi be natandika nabo tebalina bye nnina. Ate abaabirwaniranga ennyo. Kakati ye bw'ali ekuba mu kifuba nazze emabega nazze ebbali egoye. Si nze nzekka gwe kigenda yamba ne buno obusenene bwe obumubuukirabukirako awo. Waliwo obusenene awo obuyanziyanzi awo here and there. Obwo obulina okumanya nti awatali muddo temubuukirawo n'obugamba baba. Obwo bwe tuba tuli mu kukola ku brand ffenna ekitusinga obukulu n'ennannyiniyo emusinga amaanyi. So whenever tuli mu kutereeza nze bwe mba nga ndi mu kukola nga DJ Nasa the brand kati bakyali bange benkola nabo nga balese brand DJ Nasa muganda wange basobola n'okuŋŋaana kyensinga okwagala. Basobola okuŋŋamba nedda ssebo tetwagala bakulabe ng'okutte ecupa ya bbiya mu kamera. Basobola okunzijako buli kiyinza okunsanyusa nze nga Nasa ne bandekera ekinaatutumula DJ ebyo by'alina okukkiriza. Yayagala tutumuka ne bwe baba babasasudde ssente mulina okumanya nti onajja si ye muyimbi owakabi ddedde omwami ono. Otegedde? You get the difference? So waliwo ekyokutereeza nti nze nakuwadde ssente zange njagala onnyimbire ku mukolo saawa bwezi ne bwe ziti. Gwe tosobola kumpa amateeka gaŋŋamba nti nze bwe ntuukawo bususse eddakiika 5 nga ŋŋenda ew'omulala. No. Naye ebyo byonna tebabimanya nti gwe manager obiyitamu. Otegera Juli nti obeera awo nze nabeerako for instance ombuuziza biki bye wali oyisemu. Nagendako ku mukolo nga guli Maya. Ebiseera nga tekikyakozesa mmotoka y'emu kubanga nange nneeyange ate nga njala nnyo nsookeyo. Nagenda ku mukolo gwali Maya. Naye omukolo ogwo twateesa okuyimba saa 7. Omuyimbi yatuuka saa 10:30. Ebivumo ebyanvumwa era nayitwa ebyo ebigambo byali mu kumpita naye nga who am I taking the bullets for? Who am I taking the bullets for? Nenguuma ne banvuma omugole n'afuluma omulundi ogusooka
ne banvuma naye nga ne bumukubira essimu sisobola muteeka ku pressure. Mukama wange watuufu kati oliwa mukama wange naye ng'ebivumo ebinvumwe mpaka ne mwegayirira ne mugamba katuvuge emmotoka butaate ffe tujje linnya booda baako opaakinga emmotoka ng'ebivumo bye banvuma okwanjula kunaatera okukola kino mukama n'ayamba naye ng'ebivumo bye banvumye. So some of those things tubireka bali eri n'omuyimbi nsubira aba alina okugyawo ego ye tukolere abantu aba batuwadde akaki nsubire. Oyogedde ku nsonga ya ego ya brand. Before nga tunnajja ku management ya mukulu w'olutalo kwaliko omukulu Honorable Derrick Orone. Omukulu Derrick Orone nalina mukako yali yasanga system y'okuzimba brand. He was very good. PR ngali good ku ground was very good. Yeah. Bagamba nti omulembe gwo wajjirako mama yayawukanira ne lutalo kya bulimba ate kituufu. I want to give you the story. Mama Afswa nga nkyali DJ w'omuyimbi before COVID twalina shows ku nga nze official DJ twalina shows ku Freedom City. Mama Afswa nga alina okubeera ne show kolita oba Easter Monday oba Easter chi nga alina okubeera ne shezo ku bayitawo Nikani Erweza Saha oba ne Shiba ne Dave n'omuyimbi oyo. COVID bwe yajja ebintu ne bigootaana. Ebintu mu kugootaana Mama Afswa addamu afuna show y'oku Nikani ku date gye yasaba omukulu nakkiriza nti Mama Afswa nali nnomuwa show ye era yagamba nze naye tojjukira nti Mama Afswa yalina show ne mbijjukira omukazi mumuwa olunaku lwe. Mama Afswa afuna olunaku lwe ne ku drive making sure nti ngoberera nga manager w'omuyimbi ng'ate kyali wa Mama Afswa by the way. Nze ne Mama Afswa tubadde nga bakyali ng'akuba masimu nga nze ndi DJ naye nga tubondinga. Era nga buli management ebeerawo bagigamba abantu abo babiri baaki ba mugaso ate era bakozi munnange tugenda mu maaso. Sheeyo Mama Afswa ng'omukazi yalina ebiruubirirwa ne bye yali asuubira. Kati Mama Afswa ndowooza bye yasuubira tebyamiitinga expectations. Bw'oba bye yafuna tebyamiitinga ki expectations ze. Naye kyennyinza okujjukira on the record baali abantu 2,230 oba nze kyempita abantu 2,230 kolita around 23M. Mama Afswa ngamba naye nedda enkola gye mukola mumbi nnyo kakati mwagenza okumpa Nikani ng'ate mwetooloddewo yonna mukozeeyo nga nsirika nga mpuliriza byonna byayogera ate ngenda okukola bwe nti munsabye ssente z'expense nnyingi bintu byali bingi nnyo naye nga mu butuufu sibiinaamu mukono naye nga ngeri gye mukakasa nti sibiinaamu mukono sigikola ki. Mama Afswa tuvaawo nga yeetisse nze ne Kuulamaani. Kuulamaani angamba naye bwe tuba nga ffeezaffe ze twakola twafiirwa ne ssente ne tutavaayo kwogera. Mama Afswa ye yafunye ate n'ayogera bannanga atali fair. Atubaako we tutudde wamu ne banondamu linnya lyange ne bategeeza omuyimbi nze mbawudde ne Maamaani. Kakati bwe nabiwulira ne ngamba okay very big. Lumu mba ndi wabba kuli awo ntudde omuyimbi n'ampita nangamba manager sooka ojje jangu ku office ne nkwata booda nangamba nagamba ebintu bino nja bitegeera mwe mwanyiiza omukyalo oyo ne mugamba sizze kuwoza kye wantuma okukola kye nakola ki bwe wangamba nti expense erina kuba bweti kye nakola ki wabula omukyala bwe kiba nga nze namunyiiza ayagala nkole nkyakusonyiwa. Weebale nnyo ebyo bye njagala tubula saayise oli munno ajja kudda mu kkaaya nale ng'aggyeyo ssente ze yampa nga ngamba zino ssente zitwaliraani. Mama Afswa kye nakola saamutwalira ssente namuyita wa Bakuli. Towe empeta yangu yakwetondera yantwogeremu
ngajja nsanga ku kifo ekimu nga mutotolera nga mukwasa akasente nga gakoze ki nga ne maama Afsa byonna ekyakunyiza tusonyiwaani byonna obaani yayogera n'ebitali kunze wati olaba abo bakola bati bano bakola wa n'aleetamu ebirala bingi sijja byogera naye maama Afsa nga akulaga alina obusungu kulo omwa maama Afsa from today buli kikunyiza n'ekikunyiga loperanze kuvaawo oluntandika okutambuza Naalongo amafu kuba kabisika ndagera temwamulaba nnyo ni kati ku Naalongo akomawo mu kamera zammwe nga wendi waaba naye ngamba nti walingawo ttiimu mwagisuula nti mwe era mwagisuula kati bwagamba mwageza kutegeeza nti management y'omuyimbi kyenagambye nti I used to take bullets for things that I don't even know kati tugenda mu maaso mukyalo oyo angamba nonya gundi ne gundi mbogere angamba mwasula Jacob omutuuze angamba mwasula ne gundi ku media house emu gye bayita Next Media ne gundi nti twabejjako angamba manager nkuwa task oba oyoyaga tudde tukole ku full potential call them back tombulya bya muntu mulala yenna buyinza babuwa gwe jukira erina pressure ey'omuyimbi okuŋŋamba nti komyawo abantu abakolanga ki nga maama Afsa oba abagamba maama Afsa naye antadde ku pressure nti mwe mwaleeta embeera eyajjawo ani naani naye ng'ebintu ebyo byonna gwe basinga obinnenyeza omuntu ali ogwo kale embwa ya Kulamani eyo nga bwe bagamba naye nga sikiraba mu butuufu bwakyo ge mazima kuba naga njogera mazima I called back the team nze saaweebwanga ssente to facilitate them no and they know kati nga tulina okubeeranga ne several meetings several biki several day several biki twesuubize naye nga buli ayogere kisinga okumuluma mwali mwannima sho mwali mwannima kino mwali start to make promises eryo n'omuntu eyangamba kankuyigiza okuva ne leero learn making empty promises ngamba bannaye sifudde tugenda mu maaso kati maama Afsa kiri nti si ku mulembe gwange nti twayawukana wabula na strengtheninga bond eyali etandise okuluzeninga wakati we n'omuyimbi ndowooza ekibuzo nkizeemu sikiinaako bukakafu mbeera ate nawulirayo ebirala bisaagala genda yalina sho nga bw'oyogedde nga maama Afsa ayagala kugula mmotoka maama Afsa n'agulayo akamotoka ke oŋŋamba bipya nti omuyembi yamukwasa n'omuntu eyamuguza emmotoka then later maama Afsa emmotoka n'emulemerera okusasula bulungi oyo omuntu omuyimbi bwe yamuwa n'asika emmotoka nga omuyimbi tasobodde kwogera naye ng'ate maama Afsa yeegayiridde omuyimbi ayogere n'oli akakana asobola nabadde nsabiddwa nneme kuddamu kwogera ku kintu ekyo kuba omukulu w'ekijambo yakwata essimu n'akubira ow'emmotoka eyo n'amugamba kitegeeza okolagana n'omuntu atukomerera but kankyogereko omulundi ogusembayo olina kyewampadde kyewanzikiriza okukola neŋŋamba kati kankikola omulundi ogusembayo nonsonyiwa mukulu sijja kwogera linnya lyo naye leka ntereeza embeera bwe nali nkolaganye n'omukyalo oyo twesuubiza era ebimu ku byayogera naga ne bawa negundi emmotoka negundi nze kati omukyalo oyo yakozesa amaanyi ge ekyamazima omukyalo oyo yakozesa amaanyi ge and she deserved it nze ng'omu ku be yasooka okwogera nabo yaŋŋamba ku byenkola byonna ntambuze ng'ebigere ng'ente nga waliwo n'abeera obwezenju baafunye emmotoka mwe mulaba nga kiryoke naŋŋamba neja gw'olaba nga ekyo kikola ku byenkola ne musuubiza ojja kufuna namugamba ojja kufuna ani omulo mukwate ani kakati tugenda mu maaso omuntu oyo mugamba nti yaleeta zino na zino yono aŋŋamba ngenda kufunangayo show zange ne ssente zange ebbali tukole ki bandeetera emmotoka
era omuyimbi yali yakkiriza ddala nga yakonyeemu saakolanga kintu nti nga takoze eki namugamba ebimu ku mukyalo ono bye yeetaaga kino nangamba kale tukole tujja gikola ki kakati maama afusa emmotoka mwagigaana omwaka agamba nja kweyongererezaako amagye nfune kyenkola ki bagenda mu maaso awo nze omu ku baategeka sho ezimu ezasooka okuvaako ssente katasi of maama afusa naye ze yeekolera naye ebibulankana biri wakati w'omwami oyo eyaleeta emmotoka neyamuwa omulimu gw'okuleeta emmotoka ebale nnyo kuba kati awo nze nvaawo wakati nva nayo naye ng'ebintu by'emmotoka bisigala mbikola ki kati awo n'ovaayo omuyimbi n'asigala n'alina okuwa maama afusa emmotoka genda mu maaso emmotoka eyo namanya bingi ebyagituukako naye tebakulimba ngamba ate bwe yatuuka mbu ate ne bagisika tebyatuukayo eyo tebyatuukayo sitoola entuufu eri nti emmotoka nagirabako era ng'esala okuyingira naye nga yagenda okusala okuyingira wano nga tekyali ya maama afusa kyenyinza okukugamba ebimu baŋŋaanyi obyogera emmotoka ekyukira ku poota e Mombasa obwannannyini etya obwannannyini ono yali mu mpapula gwe baatuma okugireeta era yalina making sure nti agikiryalinga ekole ki maama afusa alina waatuuka agamba nkooye ninze nkooye nze ssente ze mwaŋŋamba nazimalayo ye bw'agamba oli naye agamba nkyabanjayo akasente gwe nnina okukabanja akimanyi kaakati connection zitandika okukyankalana damage oba kye basasulira emmotoka eyo ng'eri mu kifaawo ku pooti alinnya buli kimu kirinnya emmotoka eyo ng'erina okuvaayo nga ye omukyala agamba bagitunde nze nfune sente zange ze nakola ki ng'oli agamba nze sina bwe ngitunda mangu mangu nze mwantuma mmotoka gireeta mumpe sente zigimalayo ngikole ki So that is the fact about the motoka. Nti kyali kibulako gwo kiri kyoyogedde nti yagituma ono kugamba nti kugamba wabulayo mmeka baba gamba nti mama Afusa yayigayirira omuyimbi ayogere n'ono n'akola atya amukakkanya omuyimbi ng'amugamba siina budde ekyo mbadde sikimanyi nze nkuwadde kyemmanyi ku mmotoka ate kyomanyi kyekyo so nga tugenda mu maaso sabula nga tugenda mu maaso ku nsonga zino ez'okubeera nga David Lutalo yasomye enamba ye kizuke n'omuntu omulala yenna asobola ogisoma nange ensome yange wano osobola ogisoma kale njogisoma mu maaso nonkeereko abaana bano ngamba mukundi atasera abayimbi abalala olowooza kyadde kyamagezi okulippira omuyimbi brand bwetonga Lutalo? First of all, everyone has a right to their opinion, whether right or wrong. Kakati simanyi bameka bagenda kukkiriza nti njogera mazima, simanyi bagenda kukkiriza nti but it is your opinion. My opinion. And it is their opinion. Accept or not. So if bw'okola ekintu Julie, criticism is part of life. Embrace it, accept and move on. He has ever criticized people. He has ever, in his own opinion. And themselves have also ever criticized people. You cannot stop criticism. And that is where the problem starts from. Bw'obanga owulira toyagala genda toyina mukira teweetaba mazina gaki eyo app yafuuka ya byantalo. Bw'oba tosobola entalo tokola ki? Bo bawa opinion ku bye baagadde oba batuufu oba si baki?
kakati gwe bw'oba owuliranga opinioni zaabwe nze mu ndowooza yange if I was managing by that time I would have said twakoze kye twagala we did what we think is right let's keep quiet awo kibuliramu obudde buno omuyimbi alina manager simanyi simuwa nnyo budde kubanga gwe okusinziira bwola omuyimbi alina manager atuuka atya kwe-extend ey'okwenoonyeza bookings ey'okubeera nga talina takyawabulwa ayogera bino ayogera anti kati mwejjuli mwe nabalemaza mwe mulowooza buli muntu alina kukola nga nze otegeera asobola okubeera naye nga mu nga manager naye alowooza ng'omuyimbi ate ndowooza nga n'omuyimbi asinga manager okulowooza ate aba mwagaza so ekyo saagala nnyo kiteeka mu glaasi yange saagala nnyo kiteeka mu kooti yange abaamuwataakinga abataamuwataakinga gye bali you pick what you want kangende n'abakyami kiryoke than staging another time to come and elaborate anti ow'empaka afuna ememeka ndi Jane akandabe awe wava obuzibu okusinziira ku mbeera eyo mu bayimbi buli muyimbi waawe emirimu mitono obudde buno kitunuulizibwa mu politics nti bayinza okuba nga abaabategeka babawa akasente balyoke because tugenda mu Eastern right now tewaliwo kivulu kyonna kibalanga tewali muyimbi wagenda yimba wonna olowooza David Lutalo teyanditudde wansi n'akirowoozaako nti si nze nzekka atanyimba nandirowoozezza nga ggwe to be exact nandirowoozezza nga ggwe nti nsobola okwekubamu ne ngamba I think kirabika kiri geno let me re-strategize kantwale obudde buno obw'okuba nga dynamics zikyuka to do otherwise ndabe I think it was a strategy re-strategizing yasazeewo okusoma namba bw'eba yeyamukoledde Aizulu anti eryo kye bagamba era bali abagezi kati kolabira nti strategy tejja kukola kugireeta ne bagirawo so toddamu nakugamba natudde wansi nendowooza nga kyewalowoozezza okuleeta bakikubiddewo tomala na budde abalowoozi oba abalowooza once you see signs of what you're bringing is not okay dayo teri agenda kuvuumira budde bw'omala ng'ofumba kubanga si yakulowooleza kiki ekikupapya amangu oleeta ebitayidde teri alina buyinza ku budde bw'ogenda kumala ng'okola ki ng'olowooza osobola oteekateeka kyoyagala okukola bwenga yali amanyirizeko omuyimbi oyo omumanyi obunaku bwe n'ekyasobola okukola waliwo omwana yavudde era mukunja tasina n'agamba nti okusoma ennamba yadde tasaba booking yadde yeetega bakadaama abaana abo yadde yeetega bakadaama basobole ng'omuwaayo akasente kubanga abayimbi tebakyalina we babategeka obudde buno ensonga eno eyadutala okwetega kadama tebamukkanyiza nnyo okusinziira siri mu birowoozo ba mu bwongo bwa mukulu Mukunja Atasera mukulu Mukunja osanga alina kwasinziira era ekibuuzo kyetaga kubuuza ye kyokka abaana basome ennamba bakadama baje batandika omumuteerako awo yatuuka papa Lutalo awo yatuuka akaddeka awo yatuuka anti mbuuza gwe kakati gw'omanyi omuyimbi gwe nali manyi yakyuka ayinza okuba nga asobolawo wano simanyi gwe nali manyi yakyuka nnyo ekyo simanyi era ndowooza twetaaga onoonye ku mwami oyo kadama bapaapiza papa buli omu abeera papa ziba siwa sente zaabwe omwezi ogujja bagenda kufuna bambi kakati Mukunja ye n'asalirawo amazima olw'ekyalowooza nti kakati ono atulumbidde mu layini y'abakadaama
Amukunja bakadama naye bamukola ku badde simanyi. So nga tunatera okumaliriza njagala ompeeyo twayogedde ku bizibu bye wajja ofuna nga olina omuyimbi birungi ki byogamba tewali birungi bye namufunamu tewali waliwo omuntu omwaka ne guggwako nga tewali kirungi kyomufunyemu ng'olaba nkufaanira ng'eyafuna ebirungi anti kakati nze ni musajja mulowoozi bwe nteeka ebintu bibiri ku minzaani yendaba nga minzaani sayidi gyegwa gye ŋŋenda ebibi bisinga ebirungi kakati siraba bw'ombuuza ku birungi ebibi byabizibikira dda ne byeyongera bizibikira kati tewali kirungi tewali ku nsonga ya gulumenti yagamba nti omukulu oyo alina omutima omubi era sikaagala kalutalaako yamukola ki nti yamujja mu luyimba n'anyigawo Dr. Jose Chameleone ng'ate mbu ono yataddemu ssente mu luyimba olwo naye yateekamu era $2,700,000 yali ataddemu naye mbu omukulu n'amujja mu luyimba n'ateekawo Dr. Jose Chameleone Bulunedi akulabikira nga alimba kirange kinyebuuza okudda okwo Bulunedi ebyo no biri even before ebya Bulunedi biri even before me managing eyo project eriwo nga Ivan akyaliwo ng'akyaliwo nno ddala project eyo manye ebiseera mwe yajjiranga Redeem Girls nga manager Derikorone yakatoba ba Redeem Girls bwe yabataawo n'agezaako bwe yabata n'afuna Mary Butter then n'akolaganako n'amanagingako ku Grenade era kyemmanyi manager Derek yafuna collaboration eyo kulo n'awandiika oluyimba olwo yaluwandiika naye waliyo ne version eyiye yekka omwami oyo waliyo version eyiye ne Grenade ezo si bbiri waliyo ne version ey'olwo oluyimba ne Harrison anti ffe tubimanyi waliwo ne version eyiye ekyamisinga out ye ne Harmonize then ne version eyiye ne Kabiri kibaawo osanga yali akyanoonya kyayagala kati ngundi bamuddiza ssente wano toyogera ku bintu birimu kuddiza ssente wa mwami oyo nagambye ku risiti kwekiri once money is given is not returned naye abasajja basoma amateeka bannange literally meaning nti ne bw'oba wakamusasula ye n'afuna omulimu omulala ogusinzeeko ssente kyagezako kutegeeza wadde mbogenda n'akola guli omulimu n'atajja ku gugwo ate n'atakuddiza ssente eddembe lyo ne lisigala mu kugamba nti munnaaye saabaddewo nabadde siriiwo naye oteesa nkuddizeemu ntya kati gwe nze nkubulidde bwe kikola simanyi oba gwe otegedde otya once money is given is not what eryo etteeka terikola ku guzzi munnange buli kimu kisoboka mu Uganda mwali mutunda bintu bya buli kimu kisoboka omukulu nanyini bizinesi yagala kyakola asobola omuganda bino ebigambibwa nga omukulu yali talina ngoye wadde mwe mwatandika omwambaza nze saayogedde ku kyakutandika mwambaza nze kyange kye nayogeddeko nkiddamu nali ngenze Juba nga ndi naye ate nekyakinjogeza omwami okuvayo n'agamba bwe nsanga engoye kuwa yankola ki kakati nenjaga takyalina kyayinza butayogera
kasa katonda akutu kasa katonda anti kye bayita okunama kasa katonda akutuusa kweriesa nze nina we nali nga njogeza bwino engoye ez'okwambala nga tewali nendeeta nyamba agule engoye n'obuwoowo nali jjubaawo nimba era nze kulaba nga alimba kubanga kale tewali brandi ennene weteebulwetyo omwezi bingi nno byebulwa brandi ennene ate si ye yokka it happens in life kyova olaba ye tekimuwemula kugamba muntu nti oyo ayanula engoye some things bwe byolaba ng'ebiri abnormal to some people they are normal kati ate ye nnyo normal we tuli tulina okuacceptinga nti abantu abamu bwe batyo bwe bali omuntu akyalaba ekyolugoye okubeera ku waya ng'ekyomulembe ennyo ng'ate gwe olaba nti kintu kya bulijjo tukwataganye lwaki Butalo yamala kwawukana naawe n'atuuka mu embeera enkambwe ali mu mbeera ki embeera ey'okubeera nga takyalina waayisobola kwogerera buli muntu amukuba talina waayimba ensimu azisoma ku layivu talina waayimba nasa bagenda kugamba ekyo nakisuubira naye nali mukozi mu kifo ky'obulogo okuteekawo omukozi nali mukozi ate nalina connection naye omuyimbi yali akimanyi nti oli mukozi ebintu ebyo byanjawulo yali kyogamba ye sente ziyingira mu nsawo yange aba akimanyi ne kakati omwami oyo yalina obuzibu bumu obwongo bwe bumala omugamba nti kino tekyetaagisa kuddamu kulowoozebwako oba afiirwa akole ki that is what I told you behind ego bandi wagireka mu mbeera bandi kati eri etya waliwo omukyala namwerabira ebinyi ayimbuka ddomukamu gye bayitaani omukyala Nakisozi maama Nakisozi yali mukwano gwange nnyo omukyala yali ate manyi kyetaagisa kubuuza ono omwami agenda kwetimba obwa maneja bwa bandi nkifo bandi ogifunira emirimu ali mu kwetimba nga bwali maneja waayo n'agyetimba mu makinge mwonna genda bandi ogifunira emirimu yagambye asooka maneginga abajjonkera omubiri agenda manejingani ye yennyini asookeye manejingi ate era butekyewuunyisa bwagisuula teyagisuulawo ko nadduka n'agenda mu kurimu kurimu bwe yamala ogisuula nadda neeno n'agisuula kati alinawo abakubi bameka basobola okukubira nti gundi jangu tukube wano tulinawo bwe tugenda okukola nze n'obwa maneja bwa bandi bwe yeeyita ndabanga abwetuuma obwetuuma ng'oggyeko ogenda okunoonya ebifo gye mugenda okukolera gw'ogamba nti nno omuyimbi wano ajja ayimbewo oba bandi gw'ogigamba nti bandi mugende wano omwami gwe nno naye wewa importance nno naawe mbu maneja wa bandi owaawa omulimu gw'okola mu bandi mulala nnyo ye yasiima yasobola omuddukako n'agenda mu krimu nze siddukangako bansulawo bususu naye ye asiima yadduka n'agenda mu krimu ekigo n'alyoka akomawo ate nno abadde era wakudduka lwakuba bye yabala ludo gwe yabala teyaterera butereezi oyo mwami mwamulabako nga bamukwatidde mu byobufuzi ewantu awamu temwamulabako omanyi intention ze zaali luddawa ate nze mbadde nga boyi we all along era nnyumiza era yali ayagala kuddamu amusuulewo era abako gyakola ki oyo mwami ye mutezi wa byanfuna we biri katanneewunyisa oyo omwami oyo tanneewunyisa nze nalwaniriranga bintu kuba birungi nakati we nanyenyeza yafunye omulimu kati yewadde bwa maneja bwaki agenda kumala kusooka ajja kusooka kwesirisa tewali wayinza mujjonkera ajja kusooka awamu najje nga yeesibye ebbiri ajja kwesirisa abamu tugenda kuyimirira ku mazima mpaka ate era gajja tufuula ab'eddembe byalina okukola agenda afune ebifo genda ofune ebifo otegeke ettuwa
tuwa bozitegeka ofuna abanakuwa ssente ozitegeke ate nabo mudde nga muleebuuka. Bino byendimu bitaasa ggwe ate oyagala kwefuula nga bw'omanyi ennyo. Sisiima ggwe siima. Gwaza siima wagisuulawo n'ogenda mu cream. Wasooka mu BUD. Ate naye wali muyimbi. Ennyimba zo gye ziri. Genda promoting ennyimba zo. Promoting ennyimba zo. Mama tugende ku kirala. Mbu ngenda kusooka ku managinga mweza nga tumaliriza. Njagala kumanya ng'ogamba omuyimbi yakubba. Bw'obalabalamu ayinza okuba yakubba ssenyiga mmeka oba yakubba 150 tekindi wala. Miliyoni. Nasanga mwazikola. Nze nakola obuwumbi obusukka mu 3.5. Kati ndabanga ekyo kimenya emiti ewammwe. Kabisi kandagana mutunda milioni 3 nga sigaseeko extras. Sinnakubalira bya mikolo. Kabisi kandagala. By the way, naleetayo ne endorsement deal eya Asante Tangawizi tea. Sente nze nagenda n'enzinola ku mwami omu. Hard cash lwaki sabbanga ezo zibagerako. Oli omwami eyeetunga obwa manager yakaleeta endorsement deal mmeka. If you really knows even an endorsement deal. Wabula mwewa importance. Mbu naawe oveeyo mbu naawe nkwogereko kati ngenda kwogerako. Ngenda kwogerako na buli bw'ogulirira. Ate gy'okwatayo sigibala. Kati mugenze mu bato. Ate nno nzunza bantu bategeera mu mitwe ng'ate ondeetera. Yamwani yabagaa nti okujja saasooka kwetegeka. Ekitegeeza obanja obukadde 15. Nga 15. Ye estimate gy'olinawo. Nga 15. Kati naye aleete bw'agamba bwammanja. Omukulu bw'agamba nti kaweeko hafu yazo. Oba gwe mwogerako mumumanyi. Tasusumbuka n'agenda mu nsi endala. Teyeeyubula. Oyo gw'oyogedde. Kigambo kusasula ye naye bali baliti. Ono ayite eno n'ono n'ayite eno. Wakawulira ani gw'asasudde? Kale. Ate mwamawulire ne mumwagala biranga mangi nga n'ebitambula bingi. Nali sola kulaga ssente wenzijje. Wenkugambira nti simubbangako. Naweebwa obuvunaanyizibwa bulina obukola buli kisoboka. Tubeere nga tubeera baakadi. Ate zino ssente wowanga abantu service providers. Nabanga ze zimu ezoogerwako mbu simanya mbu emikolo tegyatuuka simanya. Gyatuukanga naye yeerabira okugamba nti ezaguno omukolo zaakola kino. Otegeera can you relate? Nti osobola omugamba emikolo nga 7 nga mulina deposit wa milioni 2 ze milioni 14 kyojjukira talina kino naye nzijukira bulungi. Kati bw'omugamba ne bituuka nga zinaatera okuggwayo tabbuleenya. Naye ng'abo byonna naani yalikkiriza bw'omalawo bumazi ssente za muyimbi olwo nga gamba pulandi ogiterekeranga ku ssente. Olina ky'obuzaayo? Bw'obanga ofunye ekkadde n'oyitako ku Masaka Road awo oyitangako ewamulukola awo n'akasozi n'ofuna ku kyokulya. Ebirala kino ye. Okyalina bingi. Nze nabagambye ngenda kukukola hiiti nga siyimbye. Musiri. Ntudde ku luzzi lw'amagezi ku nsulo yaako kwennyini. Muve mu kwebuzaabuza mwetereeze. Kibayambe, kiyambe n'abawagizi bammwe bw'omugamba mbu batuvume. Bwe mutankulanga olutalo ku bayimbi mulumale n'abayimbi. So si bwe baba kubayo akayimba kamu mudduke mudde ku ffe. Naffe eno tuli gumite. Mujje nga mumanyi. Bwe mutankula entalo n'abagagga, bwe batandika obbalaga nti babasinza obugagga nga mujja ku ffe nga mwagala okukunamira. Mujje nga mumanyi tuli baava bateeguya. Muddeeyo eri gye mwabitandikira. Muddeeyo. Ffe mutuleke.
oyo ye manager Nasa ex manager wa David muleka kungatta n'erinnya eryo obusongo bungi mujakka byabeewange sibya bulungi mweraba